Naye mu Uganda yaffe muno mulimu ebintu ebyewuunyisa. Nalabye omwami omu oyo gwe mulaba waggulu awo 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 oyo. Omwami oba alina kizibu oba buzibu ki nze simanyi. Omwami oyo yatugambye n'atukakasa nti mu 21 Museveni yawa Kyagulanyi ssente. Bw'atyo bwe yakyogedde nga bwe njogedde amalewo opposition simanyi era ali mu kubalimbalimba ne neebuuza n'amala ne yeewaana ee yenze omuvandimwe nze njogedde. Bannange nsooka kubuuza kibuuzo, abavandimwe bava mu region ki? In which side of Uganda abavandimwe gye bava? Kyekibuuzo kyange kigenda osooka. Ekyokubiri, Mwami Gashumba, bw'abanga Museveni yawa Kyagulanyi ssente nga bwe watugambye, ffe Bannayuganda twafuniramu wa? Nga gwe wennyini otugamba omuntu omu ye yawa Kyagulanyi ssente n'amuteekako security eya buli kika, amasasi ne gavuga, tear gas n'avuga, abantu ne babatomera n'amamotoka g'amagye ne bafa n'okufa. Okitegeera? Olwo ekigendererwa kyali ki? Kuba nze simanyi omuntu w'omugaa nti genda onzigirewo kino, ate gwe n'ofuuka omulabe we n'omutulugunya to the extent nti yatuuka n'okusula ku kkubo nga talina waasula, nga buli hoteeri yonna buli loogi bagigadde bagayi tewaba omuntu ayingirayo. Gw'olaba bigatta, gw'olaba bigatta. Oluusi abamu tetwagala boogerako kuba mwafuuka baddiikuula. Enkya oyogera kino, enkya oyogera kiri, naye ebintu bye mwogera bitukosa, bikosa Bannayuganda ng'abantu, kuba Munnayuganda yeebuuza nti ssente nnyingi ennyo bwe zityo ze baayiwa mu kalulu zaali zaaki? Otugambye oli baamuguze, kale tukkiriza baamuguze. Aha, kati ate gwe yamuguze amagye amangi ennyo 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 n'amasasi ne tear gas biba byaki? Kutulugunya Bannayuganda? Naye mulowooza bamwami Gashumba, kankuwa ekitiibwa, mugenda kusiriwaza abantu paka ddi? Gwe wenyini atubuulira ebintu bino essaawa zino, otugambye okuva mu 2021 wali obimanyi, waliriddawo okujja obigamba Bannayuganda? Kyaba naye temuwagira muntu oyo gwe muwagira, twamuwadde ssente era aliwo ku lwaffe. Waliriddawa? Wamaliriza ng'otugamba mbu era abakyasaasira abo abakyawoza pipapa pipapa, tekimanyi temulina kiddako, simanyi Museveni yasinga. Asinga ki nga yonoonye ssente z'omuwi w'omusolo? Kiriwa kyasinga gye wakiwunzikidde ng'ogamba era kyovala Museveni akyasinga? Kwegamba mubeerawo bakadeyideyi, kasita enjala ekuluma ng'oyiiyayo kyoteekawo, kasita enjala ekuluma ng'oyiiyawo kyoteekawo ekirala. Banaye mutufuula abantu abalinamu ku magezi. Bannayuganda tulaba era tutegeera. Bannayuganda si basiru for the extent kati gyobalowoolezaako nti we are stupid to that extent. No, kati nze simanyi muntu gw'osasudde sente ate bw'otandika muteekako bamagye bayitirivu. Nze ayogera naliko ku campaign trail, buli ekyaliwo nakiraba, amasasi gampitako ku mutwe. Kati ate gwe omuntu ogwosindisa, ate bw'otandika okukuba abantu amasasi, eh? Bw'otandika okuba tear gas ensi yonna n'ogenda ng'ogikuba tear gas, ate gwe gwe wasasudde abeerewo, who is fooling who? Mukulu Gashumba, mulekerawo okusiriwaza Bannayuganda. Abantu si basiru kutuuka ku ndowooza eyo mmwe gye mulowooza nti ojja kuvaayo essaawa zino ojja otusiriwaze tugoberere abula omusajja byayogedde bituufu. Bituufu wa? Ye bwe biba bituufu, Ffe nga bannansi ne tufuniramu wa? Bw'otugaa nti oli akutta sente n'aziwa oli amalewo opposition, ate ali mu kugimalawo, ate gwe okuba amasasi, ate gwe oleetera tear gas, ate gwe owamba, ate. Kati awo ogenda kunyinyonyola mbuki? Mulekeraawo okusiriwaza abantu. Wamaliriza ngaoga era kyava Museveni yasinga, era banaye Museveni yasinga. You silly, I'm sorry for that. Bannange mutulekerawo tusiriwaza, tubeegayiridde, mulekerawo okufuula Bannayuganda akagoma nti ono akuba zeno, oli akuba zeeri, ono asiriwaza busiriwaza, bamuwa ssente era gundi kyeyayogedde kituufu. Abula bannange, mwami gundi, nsaba okukujjukiza nti Bannayuganda tetukyali basiru. Mwami gundi, nsaba okukujjukiza nti Bannayuganda tugattako ne tutoolako ne tulaba ekigatta n'ekitagatta. Wano bwe mutyo bwe mwatugambanga era simanyi political prisoners, eyo bizinansi ya Kyagulanyi, mwafuna ssente. Kati asula njala, be mwata be batandise okulumiriza kino, okulumiriza kiri. Ate bano batugula, batugaba batuwe sente, ate nedda tebatuwa. Ate oli ejja enkeera n'aparadinga abantu, ate batuwa 5 million, ate nze simanyi byali bitya. Ekituufu kyeki? Banange, tubeere no mu buzigo bwaffe ne tusirikira ne tubatunuulira nga mweyita abakukunavu, mweyita abatendeke, mweyita bannabyabufuzi abagundiivu, naye nga byemwogera byakyana kito. Enkya oyogera ekigambo n'okyerabira, luli n'oyogera ekigambo n'okyerabira, enkya n'odda nakirala. Gwe ngolooza bwe wajjiddemu basiru. Tugatta ne tutoolako bantu mmwe. Abantu okusirika ne babaleka tekitegeeza nti tebategeera. Nabuuziza ekibuuzo, abavandimwe bava side ki eya Uganda? Bava side ki eya Uganda? Abaana baffe bababooli, tumanye nti bantu mmwe temufumbirikika, temuwasika, kuba temulina migongo, temulina kituufu kyemuyimirirako. Ate mulya mamba abeera omu n'avumaganya ekika. Kati oli kuba noovumaganya banaye, mutusiriwaza to the extent nti oba abantu tebakyategerera mu ddala. Bamugula, simanyi bamusasula amalewo opposition. Kati gwe wasasula, tiwaki omuteekako amagye gatambule nga gakuba abantu amasasi, gatambule nga gakuba abantu tear gas, ate gamulemese newagenda okuba olukuŋŋaano gwayagala ajjewo bali? Kuba tulina we baatuukanga ne bagaa nti awo temujja ddukubawo, nezivuga tear gas, n'avuga amasasi negavuga ne bakuba abantu emigo. Twatuuka enakasongola nga tewali wadde omuntu omulema. Abantu bennyini batandika okuwa obujulizi nti basuze batukuba okuva eggulo. Kati yoyo omuntu gwowagira, gwowadde ssente. Mulowooza Bannayuganda basiru, tebategeera? Bulijjo olinda kyo bitugamba, bulijjo olinda kyo bitugamba. Ate kino nkikujjukiza nti enkyukakyuka si ya muntu ssekinnoomu, y'Abannayuganda ffenna. Nze nnyinza okuba nga ebinyiga si byebinyiga His Excellence Kyagulanyi, ngaebyo ebirala n'ebyange birala n'ebyoli birala. Enkyukakyuka kamugiremese mutya, kamulimba abantu, kamubuzeebuze abantu, ejja kubeerawo era bwe budde. Abantu byetwetaaga mwenna mubimanyi, naawe Kashumba obimanyi, era bunaku obyogerako, ogeza n'owuguka nodda, n'owuguka nodda, naye ngaebituufu obimanyi. Enkyukakyuka togibalira ku muntu. Nze nalabako lumu His Excellence nga Saima amubuuza, abantu Bannayuganda nga bakwagadde nnyo biki? Nagaana, edda munnaye tebaagala nze, era nange wenviira ku mulamu ojja kulaba nga tekyali andiko. Kitegeeza nti Bannayuganda balina ebibaluma. Kati gwe jangu otusiriwaze, jangu otuwunnaaze, jangu okola otya, tuli ku mulamwa gwa nkyukakyuka, kuba ekyamazima kiri nti tugyetaaga, oba etya oba etya, tugyetaaga. Kati gwe wunnaaza abantu, siriwaza abantu, oyisa budde. Naye mwogere nga ebintu ng'abantu abakulu, nga n'enkyo ojja kyogera, nga n'enkyo ojja kyogera. Olubugumira ne bakuwaayo 50, n'owalabuka ayisana n'ebitasaana, ate nga